Chancellor wa University Makerere Professor Ezra Suluma akutidde abayizi abatikkiddwa amasomo asatu ku University Makerere okukola ennyo okukyusa embeera z'abantu gye bagenda okuwangalira. We need to be sensitive about the African condition and endeavor to translate our efforts in research into a form that can easily be applied by members of the public as well as policymakers. So we want research to go out into the world and be applied and not remain only here in the halls of Makerere. Mubatikkira ku mulimu gw'ensamu ebiri era abatikkiddwa bavudde masomo asitukulira College of Computing, Information Sciences, College of Veterinary Medicine, Animal Resources ne College of Business Management Science. Abayizi basiibye omutonzi abasobozesezza okumalako emisomo okutema okusomozebwa kw'ekirwadde ekya COVID-19 kye baayitamu. GS Kigobero ndi presenter ku Bukedde TV1 ate era ne ku Bukedde Family Mbuto zikolera wansi wa Vision Group. Ndi musanyufu olwa muwala wange Livia Nanchinga kubeera nti afunye PhD. Bingi bye tuyiseemu, bingi omwana mu byayiseemu tutasobola kunnyonnyola tumalayo, naye twebaza Mukama okubeera nti atusobozesezza okubeerawo omwana ono afuna amakula gano. Mwebaza batatuyiye ate era ne musaba nti diguli eno gy'afunye agiyambe olaba nti akulaakulanya famire n'eggwanga okutwalira awamu. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.